Vianney tumwekwasize talabanga ku mpeke ya tulo bukyanga basawo b'emulago bakamutema ng'omwana we bwe yali alina ekizibu ku mutima. Okusinziira ku basawo, omwana Olivia Ohebwa Oshaba emisuwa gye gitambuza omusaayi kuva ku mutima gyali kyafunda nga n'olw'ensonga eyo yeetaaga okulongoosebwa. Wabula kati taata ensonga zaamusobereka ne mu kibira olw'okuba omutema gw'ensimbi ezeetaagisa obukadde 14 na buli kati tamanyi wa kubujja. Kurunda sente bwa nyama yo kuruga kuno yaba murago bangira ngo omwana leetaga kushemezibwa azaha mu hendo gwa miliyoni 14 n'emitwaro 5,815. Ati nyoku naye kire mu cyaro narebe sente kirangomera kuzibona. Already habwo kuba nkana agurizeho ebinabire nyine ndaza kufuna mu transport yo kumuleto murundi gwo kubanza. Ona basawo bamuwansalesale ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi gutandika olunaku olw'enkya okusobola okutaasa obulamu bwa muwala we wabula ng'ensimbi tezinnalabika. Nkiika nabugana nk'omuntu namutekerereza nti nyina omwana agwira omutima n'okushemeza mwihire murago banja ngu bareetaga miliyoni 14 n'emitwaro 5,815. Omuntu yakihurira yanjira nk'esasi akora mu nshaha mpereza ahandi kagiye ibyo bipapuro. Akasenta ako n'abantu bagerizeho kubarabasa bampe hati nahiseho miliyoni already ziri kuhika mu kaga. Ngari kuburaho emitwaro nk'eshatu nazingahe zikaba miliyoni mu kaga. Ono nga kati talina kintu kyonna anti byonna yabitunda okusobola okukungaanya ssente. Agamba nti tannagwamu ssuubi oba oliawo wanaavayo bamuzira kisa ne bamukwasizaako okusobola okutaasa obulamu bwa muwala we. Vianney bw'atyo asaba yenna ow'omutima ogw'ekisa okumuyambako asobola okutwala muwala we alongoosebwe ng'ennaku tezinnamuggwaako. Garuhanganyo we tihine bute kindi yo ndikora abwo kuba tindi kupakasa ndikuhujira kuzerera n'omwana ndatoroku eyo muntu yatererese mungwisha kuno ndikutorayo kunkandi kutera umuranga ndikushaba nko randebera ubusasi mazima bakantwerera tukongera hageze sente tukayisa habwo kuba kushemeza ko mwana ne 2014 ukwezi ku 11 byogu mwaka ogwo guturime 2016. Buli lucha embeera y'omwana ono yeeyongera okubeera embi anti emisuwa gifunda kumpi buli ddakiika. Olivia kati takyayinza na kutambula bigere 10 nga tannagwa olw'omutima gwe ogutakola bulungi. Abazira kisa mwenna mukwatire wamu okuyamba omwana ono Olivia.